Museveni azakyogera lunye nga gavumenti ye bweyagala okujjawo eky'okweyimirira abantu abakwatiddwa nga batebeerezebwa okuzza emisango gya naggomola era okusinziira ku mukulembeze y'eggwanga kikyamu kkooti okweyimirira omuntu kakalukaayo ng'ateeberezebwa okwenyigira mu ttemu okulya mu nsi y'olukwe ssaako n'emisango emirala egya naggomola. But you killed a person, you are not put in jail for life. The one you killed is not in jail, he is dead. So for us it is an eye for an eye. Ngasinzira mu lukungana bannamawulire mwana DP era nga mubaka wa mtiya na thaus Richard Lumu agombodde omukulembeze y'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni n'ategeeza nti yandiviirako essigeddamuzi okulemera okwezesa wale ku misango gya naggomola mu budde nga kino kiva ku muwendo gw'abalamuzi omutono. Ono asabye omukulembeze y'eggwanga mu kifo ky'okuggyawo okweyimirirwa ayongere ku muwendo gw'abalamuzi emisango ekikanga kino gisobole okusalwa mu bwangu. Naye mubende High Court etwale district singa musanvu. Naye ino omulamuzi omu owa High Court. Oyo omukazi bw'otamusaasira oba mubi bubi. Kubanga atuula n'atuuyana n'akala n'addamu n'atuuyana ng'akyali ku fayiro emu naye ate ng'omugugu guli wali. Lumu agamba nti n'ekyokubaganya ebirowoozo ku kugaana abazzi b'emisango gya naggomola okweyimirirwa kimala bumaze okuyisa olugaayo mu buyinza bwa kkooti n'abalamuzi okwesalirawo. Tumanyi abantu babatta, batta abasiraamu ne batta n'abantu abalala. Naye abatta abasiraamu babakwata ne batwalibwa mu kkooti nga bagamba abo bennyini be babakoze eki. Naye tewaliwo gwe baali basinzizza musango. Lwaki? Kubanga ennoonyereza ebeera nnafu. Ebyongo bitadde ku bbali. Depi nayo yegase ku bantu abalala okwefumiitiriza ku lunaku lw'abasomesa wadde nga wano mu Uganda lutuukidde mu kiseera ng'ebyenjigiriza biri mu kusomozebwa okw'amaanyi olw'omuggalo gwa ssennyiga kolona era munnamateeka Richard Lumu mwennyamivu olwa minisita w'ebyensimbi Matiya Kasajja okuvaayo n'akudalya bannyini masomero bwe yavaayo n'asaba bannyini masomero abaali bagamba nti bakoseddwa omuggalo okutunda masomero gaabwe basobole okuwona amabanja. Lumu agamba kino ekikolwa kya kudaala era n'asaba gavumenti eveeyo n'enkola okulaba nga bayamba amasomero agakoseddwa omuggalo era ayagala wateekebwawo ensimbi egiyite supplementary ereetebwe mu lukiiko lw'eggwanga olukulu nti era beetegefu okugiwagira okulaba nga basomesa bataasibwa. Gamba minisita nti kino yandibadde yakikozeeko n'aleeta supplementary budget okuyamba bannayuganda babali mu buzibu. Mu Uganda bayamba nnyo abachina n'abazungu naye bannayuganda bennyini bwe bakuba enduulu tebabayamba. Ono ategeeza nti singa gavumenti ekola kino amasomero g'obwannannyini gagwa kyandiviirako abayizi okubula we basomera kubanga gavumenti terina masomero gamala. Mu constituency yange waliyo public schools bbiri ate zonna za secondary bbiri weziti endala mpya ekyali kulooni endala nkadde eri Sekanyonyi tekuli na mayumba g'abasomesa. Agasigadde gonna ge mmanyi ga kereziya ga kanisa oba ga mizikiti amalala ge gabwannannyini. Kati bw'agamba private schools aba ategeeza bali abayambyeko gano agajjudde nti bagajjewo. Ekibuuzo kiri nti bwe banaagajjawo abaana b'eggwanga banaasomera mu ki? Poosiano Mukibi, BBSKATI Final, Gambuuze. Nayo.